Sentebe wakachiko kebio kulonda ka NRM Dr. Tango Doi. Akukulumide chibina cha NRM. Lwa kulemirira kumusasula musara gwe. Okumala emyezi mukaga. Tulinda musara kati. Nze kati mwezi musa, mukaga. Tena kufuna musara. Naye tukola. Tuli wano tukola. Tuli bakadas. Nze vude Makerere nga kada wa NRM. Onatubuli denti awandikidde sentebe w'ekibiina kya NRM President Yoweri Museveni nga yemulugunya lw'obutasasulwa musaala. So I have complained to the chairman of the party in writing and we are waiting. Naye wano mu NRM jaba wa pressure week eja tujajifuna sana. Obasi so. Tanga agamba nti singa abadde akyali Makerere singa kati yeekalakasa kubanga nkuba kutyobola ddembe lye. Ebya salary ziba right. Salary is right. Salary si privilege nga incentive Makerere. Ah, ze Makerere singa ndi Makerere kati singa ni mu street lwakuba salary kulwa salary. Ono okulaga obutali bumativu abadde asisinkanya bannamawulire ku ofiisi ye okubategeeza enteekateeka z'ekibiina eri abaneesimbawo ku byalo esandika ku lwokubiri lwa wiiki ejja. Naye twagala kugenda kulaba oba abalala baafa, abalala bayinza okuba nga baasenguka, abalala bayinza okuba nga kati nga bammemba ba paalamenti. Tango Doi asambaza ebigambibwa nti ekibiina kikozesa ssente z'omuwi w'omusolo okukiddukanya. Ebyaffe ziva mu donations, ziva mu friendly sources. Agamba nti akamyufu ke bategeka kasuubira okuba malako obuwumbi bw'ensimbi bubiri kubanga bagenda kujjusa bifo byabo abagenda okukwata NRM bendera mu kulonda kw'abakulembeze b'ebyalo okugenda okutegekebwa nga kwa kusimba nyiriri. Eby'okusimba mugongo zijja kuba transparency. Waliwo abalya ssente z'abanaabwe ate ku secret ballot nga teba voting abo. Kuluno transparent bushalo. Secretary General's role ajja kukubiriza abantu bonna era abahwipinge amekinge sure nti abantu baffe bagenze kulonda. Secretary General akola mu plot 10 ekikye mobilization eyange elections oba ayagala bi elections haje wano. No. Ate chairman ye Tango Doi. Oba tomuwagala face ya Tango Doi, you don't like ugly face. Odoi agamba nti mukamyufu akagwa abakwata NRM bendera ekibiina kyakozesa obuwumbi 28 songa akakiiko ka Badru Kiggundu kakozesa obuwumbi 10. Onira agamba nti akakiiko ke kagenda kutegeka akamyufu k'ababaka abagenda okukiikirira Uganda mu paalamenti y'omukago gwa East Africa mu mwezi gw'okubiri omwaka ogujja. Mu kiseera kino ababaka bonna abakiikirira NRM mu paalamenti ya East Africa tebalina kuddayo kubanga ekisanja kyabwe ekyokubiri kigenda kuggwako. Jingo Francis, NTV, kusawemo.